Ebibuzo bingi mu bannayuganda oluvannyuma lwa mawulire okutambula nga galaga nti Entebbe International Airport bagi rebrandinze abasajja bano abachina bagitumye erinnya eddala. So yesonga lwaki ebibuzo bingi mu bannayuganda oluvannyuma lwa mawulire okutambula nga galaga nti esawa zino Entebbe International Airport tekyali Entebbe International Airport ebyenkuletedde ku the bars UG mujjukira bulungi last year era amawulire gano gavaayo nga galaga nti China ekisawe kya Entebbe Airport bakyeddiza oluvannyuma lw'eggwanga erya Uganda okulemererwa okusasula ebbanja eryabaweebwa eggwanga lya China. The bars UG tukugamba nti subscribinga onyigene ku kadeka notification osobole kuba ngaofuna updates zona mu entertainment, current events ne sports okusinziira ku mawulire agatambula ekisawa zino mu ggwanga erya Uganda. Galaga nti Entebbe International Airport esawa zino tekyali Entebbe International Airport bagi rebranding esawa zino eyitibwa Huwen Airport. Era yesonga lwaki ebibuzo bingi mu bannayuganda bebuuza ekigenda mu maaso. Huwen kigambo kya Luchina, so kiba kikulagira dda nti abasajja bano bandiba airport kati bebali mu control ya Entebbe International Airport abasajja bano abachina. Mujjukira bulungi last year era debate yatandika amawole gata ni kukusaturating last year nga galaga nti abasajja abachina bamazo kutwala ekisawo kya Entebbe Airport last year. Amawole gata ambula iraba na Uganda abenja ulubavai ni batika government kuninga ni batika government kupresha eveyo eyogere kitufu oba kitufu dala China yatute ekisawo kya Entebbe Airport oluvannyuma lw'eggwanga erya Uganda okulemererwa okusasula ebbanja eryabaweebwa government ya China ey'obukadde 3.5 mu sente za dola. So yesonga lwaki ekisawo kino bakyeddiza naye amawulire ago tetumanyi gye byagwera. Naye President Museveni last year mwezi ogwa December yakola interview n'omukutu gw'amawulire oguli international guyitibwa Reuters era yavaayo n'awakanya ebigambo ebitambula nga biraga nti eggwanga erya China beddiza ekisawo kya Entebbe International Airport oluvannyuma lw'eggwanga erya Uganda okulemera okusasula ebbanja eryabaweebwa gavumenti ya China. Era ne gavumenti ya China yafulumya ekiwandiiko ng'eraga nti ebyo ebigenda mu maaso n'okwogerwa nti gavumenti ya China ekisawo kya Entebbe ya kyeddiza oluvannyuma lw'eggwanga erya Uganda okulemera okusasula bya bulimba. So amawulire ne gakomaawo naye nga bannayuganda bebuuza ekigenda mu maaso. Naye esawa zino nga bwegambye nti nateera amawulire g'ekisawo kya Entebbe Airport oba debate y'ekisawo kya Entebbe International Airport ekomyewo oluvannyuma lw'amawulire okutambula nga galaga nti esawa zino ekisawo baki rebrandinze tekikyayitibwa Entebbe International Airport kati bakiyita Huwen Airport. Era yesonga lwaki bannayuganda era bavudde ni bagamba kitufu ddala abasajja bano abachina balabika ekisawo bakitwala dda wadde gavumenti yagala kuvaayo kwogera kitufu ekigenda mu maaso. Esawa zino kikulagira dda nti bobo ogenze mu Google n'ogugolinga Huwen Airport bakuletera Entebbe International Airport. So kiba kikulagira dda nti kyandibanga kitufu ng'ekisawe baki rebrandinze tekikyayitibwa Entebbe International Airport kakiyitibwa Huwen Airport. So kiba kiragira dda nti esawa zino abachina bebali mu control y'ekisawo kya Entebbe International Airport okusinziira ku mawulire nga bwe gagenda mu maaso. The bars UG tukugamba nti subscribinga onyigene ku kadeka notification osobole kuba ng'ofuna updates zona mu entertainment, current events ne sports.